sinkukulisa yomukumula kutuli wano echazanga mu trading center yabwe batugambye yafuka da town council era abantu batubulira ku nsonga zaabwe baseeka mwebali muno ne bahajati babulaza basaba kristu n'abatuuze bonna okutwaliza wamu salamu aleikum yahi waleikum salamu warahmatullah amanya gwo muganda wange amanya nze dumba kasimu dumba kasimu esebo sebo mbulira kyazanga kyazanga ya feno sebo enteekateeka ya kyazanga tebaddembi era okuviira ddala mu bukulembeze obwe wansi mpaka waggulu tubadde tetutambula bubi nnyo okujjako waliwo ensonga entono gye neemulugunyamu ekyomukisa waliwo kansala wafaawo atwala ekitundu kyennimu agenda kugitunnyonnyolako batuleetera ebintu ebiringa ebyokukuŋŋaanyizaamu kasasiro nga birabika byatwala sente nnyingi nnyo kyokka essaawa eno buli wenkisanga kyavuunikibwa simanyi lwaki baakivuunika nga ate kyajjirira kukola mulimu gwa kasasiro ate awo nze nvaawo nkulwisaayo kansala amannya go Nanyanzi Mada, kansala Kitolo Ward. Kakati omukulu agamba kasasiro gwa musibye muno era gw'oyambako abawunzika ebintu ebyo kasasiro nange bwe nadde ŋŋendako wali ku myala gya wali gijjudde obucupa obupiira buli kimu kiri awo mulongoosa ku yidi ku Krismasi neeyanziza nnyo abalabi baabukedde mwenna nammwe bukedde famire mwebale kujja ekyazanga mbeebaliza ddala naffe okulaba nga tufunye omukisa okulaba nga twogera ku bituluma naye kantuukire ku nsonga obuntu obwo bwe twaleeta yali propozo yaffe naddala nze atwala omuluka gwa Kitoolo olw'okuba omuluka gwa Kitoolo gwe muluka ogukyasinze okubeeramu kasasiro omungi olw'okuba gwe muluka ogusinga okukolebwamu emirimu gyonna ate emikyafu naye bwe twaleeta obukonteyina obwo obuteekebwamu kasasiro twasomesa abantu baffe ne tubalaga enkozesa y'obuntu obwo nga tuyina okuteekamu ebicupa obuveera ebipapula ebintu ebikalu by'osobola okwokya n'omuliro olw'okuba amazzi gajjanga ne galegama bwe galegama ebiveera nga bikwatira mu mazzi kasasiro nga tasobola kuvaawo ne tuyiiya ne tugamba ebintu ebyo bwe tubireeta tusobola okukuumiramu kasasiro omukalu ne tusobola okumwokya naye ekizibu we kyava bwe tumala okuteekawo obuntu obwo abantu baffe baalemwa okubukozesa obulungi abaleeta emmere eyasigaddewo nga bateekamu abaleeta enva ezasigaddewo nga bateekamu abaleeta ennyama eyasuzeewo nga bateekamu abate buli kimu nga bateeka omwo kansala tugenda kuba twogera ffenna ensonga gyembuuza kati bano ab'ennyama mmere yasuzeewo kasooli yadibye mawulu mwali bo mubategekedde kubiteekawo bo kuba bo bwe baafuna baagala katuteekaawo oke tuyina emmotoka tuyina we tukuŋŋaanyiza kasasiro oyo omubisi mmotoka yaffe eyoola kasasiro weeri era weemujja n'emutwala mu kifo kye twagula wali eruyembe we tuteeka kasasiro era abantu kansooke nkunnyonnyole ssebo obuntu obwo okubulaba nga buvuunikiddwa mmwe mwennyini mmwe mwakompulayininga ne mugamba ebintu bye bateekamu biri ebibisi bivunda ne bibaleetera obukyafu wakati mu mirimu gyammwe we mukolera okay. Kati kansala mu bufunze sekendi za abiri kati mwabuwunzika ne musalawo bateekewa bo bennyini be baabuwunzika era bateekera ddala mu bukutiya buli bwe tuyoola n'emmotoka si ekyo ekizibu kiri answered omuntu omulala alina micro sewo ensonga ozitegedde bulungi ensonga endala gye mbadde njagala okwogerako esebo yeekuusa ku byakulonda mukyazanga mu ggwanga lyonna okulonda kwe tugenda mu okwero si wano esebo obadde ogamba otya mukadde wange nteesa omukulu w'ebyokulonda mu ggwanga atukyusize mu nkola nga bwe baakitegese tuleme kusimba mugongo kigenda kutuyisa bubi oyagala kubba bululu twagala kalulu kabere ka kyama kyekivaamu obulungi tutya empalana
Muche mpalana. Zesobulo kubanga chairmani chitango omuto. Chokaba ntuba mje mwobu esi kwa nange njagala kubumu jamu. Hey. Songa sagala kuchinja yobu mulu watu. Kubamba dengambo msajwa. Chituwa ukanya. Seyu kona yefu mnyiri doku bobulu luchichi. Notetuba bulu. Mpeleza microphone maso wano waluwa mkadi wanga ajetaga mangu mangu. Seka salamu aliku. Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sebo tusa nsokusa nga mchazanga. Nesi minango kuncha alirako mchitundu changu chendimu. Esebo. Projekta nzidabi otunda nyingi mchazanga. Ero teka kubo kede TV. Ojitea kukuwa kusawa meka paka meka. Ok, nteka kukuwa saa wemu. Esebo. Paka saa wa tanu. Ok. Chino wachijia kuchi. Ok, chali chama change. Olwa business zange ze nkola. Esebo. Echisoka. Emu kupoi intentesa ku project eyo. Esika abantu. Adi business yo nabulu osika abantu. Abantu bakama abo. Mwemuva ba customer abo. Ochitegede sebo. Esebo. Echokubiri. Okufona teka ku project eyo. Nze ni musajja. Ndi businessman. Businessman. Ntunde vya masanyalaze, erankani kama masanyalaze, tutunda sola, awamu nebirala. Yes, baitha wetukola novu mawembere nge, obwa manda. Nga mabu kolele no, oba? Ya, tubu kolele wano, ira... Sitegede, nga buwa manda? Nga buko zisa manda. Gana age aredio. Amanda gano waga gachako, giba fumbirako. Esebo. Kadi mkolo obu mawembere nge obu, nanonya... Olvanyuma lw'okula project yange s'abantu. Amangu ddala nenoonya business etambula n'abantu abangi. Okay. Nenowooza kumako emberenge n'enkateekawo wali. Akumako emberenge kabenga kasiika emberenge ezo abantu bano abazze okulaba ekifaananyi kya Bukedde TV. Yes, bagule ku mberenge ate emberenge nazo part of a business. Tukoyanza mukadde wange. Yes, ali ku Bukedde TV mazo okwegattibwako abatwala ekitundu kye Rwengo district yonna. Nino mubako omukyala owa Rwengo district Honorable MP Sise Namuju golaba ali mukuubira ku bantu be Rwengo ate abatuze be Kyazanga. Omukulu asembye wali gwalabanyumye mu suti ya black ye vice chairman Rwengo district. Sebo bwe kiri nyizo kuwayiriza. Bwe kiri sebo. Kati honarebe mpika wabuze yuko straight. Ngemi ntebini natabo. Kansanyu sokulaba. Keba kumpero mzinda alao. Wabuze kubatuze. Vivaina binji ngenda biku temera. Babuze yuko. Nayanza nyomu kiso kumpere dwa. Bukedde TV. Ansanyu sokulaba babagenji wafe. Aba Bukedde TV. Aba galo babanji. Aba yunkulu akulana. Banachazanga. Banaluengo. Ansanyu sokulaba. Ama nyanze na mju sedionizi. Omwana wa mwe. Gwe mwana wabwe. Amina. Gwe nga achikirira abatuze bano. Abe Kyazanga. Omanyichi gambi obo ino kudambatuze. Bakubuli rebizibu byabwe. Ate obitwale mu parliamenti. Parliamenti bayambi. Government ze. Kati ekintu kya government ekiyambi yafuka anthem ya Uganda. Yali placing eri. Bizibu kibyola mu Rwengo district. Era mchitundu nadala wanecha Kyazanga. Chizibu cha tutoke lako nambemu. Chizibu cha mazi. Chizibu cha mazi nsonga nambemu. Yensela nsonga nkulu nyo. Echo kubirie. Bula ya milimonga tucharikaba. Nga wafuka luimba. Tugeza kwa kula angatukubiza haba tuze wa feba nobe njini. Ukula angatue kula muna dali bibina. Haba vubuka, haba chala, haba kade, haba lema. Buli omu mchiteche nja ulo. Tukubire government omulanga. Programu za yeze nja ulo. Tukulasuro kulakulanya abantu bafe abo Kyazanga na balwengo kutwaliza wamu kati waluo youth livelihood program wano yatuka sende za bavubuka ezabakadde ozigobye ko tya sende za bavubuka tuina owabavubuka aba wafe akulembere chundu kino eyo abavubuka atera ku ntiko waggulu ye muwandisi okay eri waggulu mu kulichikola abavubuka Uganda yonna so nkimanyi bulungi abavubuka bali wano bawe bali abamba jeso okuteyogera kabali ku lukiiko baso tutegeeza oba bazifuna abamu oba abamu bali munteekateeka era kye kimu nekubakyala kye kimu nekubakadde kubanga fo obuyinza bonna bwadda ku muntu wa wansi nze member of parliament omulima wange bwenkola eri waggulu ogw'okuteeseza ekitundu kyange kifune era bwe baweereza bijja ku district butereevu mukama wange chairman waali ajja kwongera okubategeeza
Okay, oyina ekirala kyobaleeteddeyo konyinza okugira ate nenerabiro kyogera. Nja kusumulula mpola mpola. Nja kudira inshallah honorable yes. MP wangenda kumulamu. Tuchari mprogramu mudala tulikyazanga twatusedde nga bukedde eri abalabi baffe n'abatuuze b'ekyazanga okutwaliramu okusobola okumanya ensonga eziri eno mu kyazanga. Kampo mulemu ate tukomere.